Nze ne bwe tunavuma familia yange Rama. Bwe ndaba nga Rama vuma abantu abalala nga muli mu ntale ez'okuyomba ez'okuwangula. Si nnungi. Rama oli musajja musiraamu, omanyi Kurhani, oli mu kisibu. Sikujaji nga Rama naye nti ekyo kikuyamba nti abantu bakutegedde Rama okoze erinnya. Kati it's time eby'okuvuma obireke. Omuntu bw'anaakuddamu omuwe ku magezi kubanga nze ndaba olina knowledge, olina Kurhani. Kati okuvuma nze siraana na Rama w'okufuniramu kuba oli musajja mwogezi. Osobola okukola pulogulaamu ne Kabaata nga tuvumye. Kati kambeko kyenkukubuuza. Mbuuza se. Olinayo girlfriend? Nze nina omukazi ndi married n'abaana. Before nga sinabeera married. Kuli mu kisibo tokolangako bwenzi. Nali mbukozeeko. Nakati tuli mu kisibo togamba tuli mu kisibo kya Allah. Allah wakulaba. Toyenda nga kuli ne mukazi wo. Nali nyenzeeko. Kati vva ku bwenzi nvaako. Ekyo kikumala. Vva ku bwenzi weetereze toli mutuukirivu kunnenya. Sina kugamba nti ndi perfect. I'm not perfect. Ate sikujajinga Rama sikujajinga. Uliriza. I'm not judging you, Rama. Lama okuvuma toina chofunamu. Mwe muri wale atake rapo zina temukola ngo obwenzi obwenzi buli mu bibi omusambu Katonda bya kyasinzo okwagala muri mu okuvuma ani asinga obwenzi anti na chiku kati nze ombuzi za nkubulira olikunda mambo akuma tola banga mwe Rama Rama nze sizze kusinga sizze kuyomba nze simanyi kuyomba sizze kuyomba tulabani asinga okuyomba n'okuvuma kwa simanyi kuyomba Wama Kabaata mukama wange naye tuwenenya kati kuba byonna byambuuziza naye oluusi yali abikozeeko naye tuwenenya naye ate nze sisobola kulumya abantu ng'ate ye bw'abalumya ng'ayitira mu vidiyo kati gyali ajyalinga Sefuko naye ng'ate ye omu avuma abantu kati gwe ne Sefuko waliwo enjawulo singa obwenzi ogambye oli mwenzi gambi ki erisinga obwenzi gambi ki erisinga obwenzi kale bw'okole Bokole zambi tewenenya. Wenenya oba tewenenya. Kati nno mwe bantu mwe njagala bagambe. Oja kulaba Rama ngo mubinenga kwa chasi. Wama Kabaata mukama wange. Kuondese wano eno platform iyo si ya Rama, size kuyomba na Rama. Nze bampita Isma Keze. Ono mumanyi lwa kuba avuma bantu. So si mumanyi nti serebwe. Simuyimbi, si comediani, takola ku TV, otegera. Kati gwe bojja wano, Kabaata. Bojja wano nayogera ne Serebu Kabaata, ono comediani akola ku TV, akwata amawulire, kati gwe ngolozo oli wa kabi. Kati Mr. Kabaata, obuzibu bwe tuyina, mwe baserebu ebiseera ebimu.